Zula was on a channel for Zula and Spencer. Do my cacan the unbullied guy that gave a chimamound about Chikumion at Taylor. You go to Chicola with Joe. Who was a Pogo Gena from causing Babuza with Sara, with Sara, with Sara. Nanga, otherwise, we are entering to Tulimukui in Giramunako and Kulu is a Mazari woman or Katonda is Christo, Omubati. I think I gave Mazari Waga and Lechte Gazan Tino. Muba mwino kumkwa tampola mpola because waga mantino omuyo ka haita mu alita mukubo and yukubo muli mani when Jesus said he's the way, the truth and the life, then he's the way kakati chite geza nti nze nganze mukulu we nza ino kudaire kitinga kati mwino tuku atobulu unji nyo muno mweli getugenda mwinyo wa December. Mwino tu kwela ntino mumpe vitu vingi nyevi labo temunyiza mumpe reze vitu msobolo bogelera eri muto wange Jesus Christ asobolo kwela ngata yogera eri chitaferi katonda tulalave tulalave gere jituwa sasiramu tulalave gere jituwa sasiramu because mulibono nini muko zeri mbiyo ni vingi nyo anukusia muka makono mwile mede mbiyo mbufuzi kumagala kuvako Muli edifiaga, mufu saa, mufu umyari pate, mpia simanyi halo, kati mwafu njene pate hizo kuba amasimu, kati nwebuza, kati umudu wagugu wako, kati pate chige baita halo, nalu kwa gona ya gari, kutegira kuzuli, ugambote ya mpate halo, halo Uganda, kati umudu wagugu wako, sanyo wazivega genda, Uganda angezikira. Kuzino smartphone ya zaji angatezute reka mula watu kwa awazi. Mchalata ina simu, takuba halo. Takuba halo. So, muko zebia mbiyo ni bingi nyo. Katitu mwino kumkwa atabulu unji nyo. Era mwino kutani wano kumpeleza. Sindika senti, sindika chue mwayo kulai. Kulaini ya angeyo, sindika kuhu, sagara te sente itono. Tompeleza mpua alomeda. Tompeleza. Kwata msente zo, kwata mvigarivyo, mpeleza sente. Tandi kila mpua la avili, asatu ana. Solo kuogena ni Yesu akusunyo. Mbavu lida, atenu mwini zo kuroza mbusaga, mweleza sente, habari mu America, weleza dola. Avali mungereza, where is a prayer request to you? Sindika au sindikedo paundi. Paundi vitano, paundi rukumi biri au sindikene prayer request. Au, ngambe umaru, gamba Yesu. Ah. Gamba ata Samuel, kakande, oyo mugeye munange. So, anaveka ye. Mukama katonda tumula wabenge yo tuzo kubanga ne pero yes mukatonda mukukole nseno akira bikane yali ali na mugundu ko yali waka sujeri gaja udanyese kaza saja benge yo kezi anda kanda na yo hawa yo wenge yo kwa gara nyo chali wangu Samuel Kakande, I love you so much. Prophet Samuel Kakande, the man of God, I love you so much. May God atonda kuongere amanyi mumekono jejo ato yongere okusavinga ensi yo badazi mumwereze prayer request kati mndoza mutegedde amanyi jegava mululyo lwengeye mwereze pound yao mumpereze mbao request. Alright, I love you so much. Kutugena mshia lero. Kutugena mshia lero. Tuna omchala. Ali kadama. Ali bweru. Kaba maziga. Hagamba muja wego ya lekeno. Mfukide. Kabasa. Ya mule mesa. Emili unamuavu wazanga. Achali Uganda. Na hene jiali nyugenda kucheyo. Na yo amwe wera agamba. No wakili wa mkome zeo mchiboksi. Mchiboksi. Ama mchibokse yonu. Tumandi jisabi debana mwa era singa chiso boka mwa no gena no lava boxe jiba komeza omula. Tumandi jisabi debana wa muno. Ero mutu agamba tino yo wa mkomeza omu boxe. Oyo mutu anasa ina kutema kwa mutuwe. Because boxe yo singa mumanyi wele fana na. Nengeri jiba jire etamu. No mutu wele ngeri jiba mkomi ya uwa nonga akute ice.
ngane boku la boti because of the dagale yo bibakuba mirambe yo mtu abanga glass the ice yo bagamba ice kama kupeka mu fridge dagale yo bibabe injectinga mu nti it's water but it's like glass nti glass yako at that's why bwatuka wano kemusobala mukola postmortem. That's why because bali teka singa yali ice ngo wa amazi singa munyonya akulu kutajukira necho kibao singa akulu kuta amazi kati because babakola ice ya ba glass nti watuka wano ata ice ya ba muzibu nyo kumeltinga so singa manyo mula omuntu oyo bamukomya o aba afanana ne bwatuka wano bibamukola ko okitegeera singa tosabira mwana wa munno kujja mu glass era singa kisoboka omuntu oyo asabira asaba nti n'omwana singa oyo bamukomezaawo mu kibox muntu oyo beetaaga n'omukwata n'omutwalako ng'omuntu oyo bamuleeta n'omulaga n'omuteeka ali mu postmortem ng'omuntu oyo bagenda mukola postmortem n'ogamba olaba oyo ekyo kyewabadde osabirira omwana wa munno bamukoleko singa naye bakikolako ng'ayimiridde wali n'alaba omwana wa munne bamukwata ne bamusalako kino kyonna eddiba ne baliteeka wali ne bakwata akasemero ne basala wano akawompo obwongo ne babugyamu ne babuteeka wali ne basala wano ebiwoowoolo ne babikwata n'ebyenda ne babiteeka wali nga buli kimu kyonna bakiteeka wali nga bakyekinga nga bwekiringa naye wali alaba ne bamala ne babitunga jjukire ne ennyama eyo kati eba evunza ate eba evaamu amazzi kati ice oyo aba atandise okuta nga basika bwe bati ng'eyulika nga basika bwe bati eyulika obumala nga bapaakinga mu bupaakizi bwe bati ebyenda nga basibasiba bagamba bateeka wali mukasi bagamba bwemutuuka eri temumusaanukula because ebyenda olumu bimanyi n'okuyiika nga bamanyi obbikwata obbisira wali that's why omuntu avudde mu postmortem oyo ng'avudde bwemutuuka wali ku kyalo temumunyenyanyenya temumukyusakyusa mubibukulambu buli muntu amulabe nedda because kyangu nnyo ebintu byonna ebibadde mu lubuto okuyiika because nyama eyo eba evunze kati wuzi tezigikwata eyulika. Ebyo bye mba musabira abaana babannammwe. Saba Mukama Katonda buli akisaba ng'akyasabira Kadama kisooke kituukeko ku wuwe. Afeeko mu mbeera engeri bw'etyo ne bw'aba afiiridde wano Uganda afe mu mbeera emuleetera nti basooka mumutereka bamukoleko postmortem alabe bwe kibeera. Bannange teriiyo kintu kiruma ng'omuntu nga bamukolako postmortem. Bamutta ogw'okubiri omuntu aba yafudde ne bamutta ogw'okubiri. Tomanyi kyekitegeeza ng'olaba omuntu bamusonseka engalo bwe abeera omukazi ne bamusonseka engalo mu bukyala nga basokolayo bwe bati balabe oba bamurepinze ne bamuyuza ne bamuteeka ebiwoowoolo byonna ne babiteeka wali ne babiteeka buli kimu ne bakiteeka awo. Awo nno ng'olaba kikozi olina okubeera representative nga taata we ng'alaba oba maama we oba omuntu. Olaba nze nali ntuuse ennyama ennemye nga buli lwe nzijukira nga ndaba abaana babasala ng'olaba ennyama y'omuntu ng'ogenda okulya ennyama ng'ojjukira omuntu oyo. Let's go in the show. Omuwala bw'ati bw'annyonnyola okuva lwe byatandikira wano omusajja bwe yamukwana nga akyakolera wano ng'akyakola mu supermarket paka lwe yatuuka okugenda ku kyeyo kati eddogo ly'emugobera bw'ati bw'annyonnyola. Hello? Eddoboozi lyo liri wansi nnyo. Ndiongeza liweddeyo. Nseshalo ni naamala. Mbuzibu ki? Mbuzibu bwenu na mwami umale. Byange byonna byabbibwa mu ngeri y'okunfera nga ngenda mu basa okujjanjaba bulwadde. Sabisa ne banfera ne biggwawo. Anti njagala otawo mbuuliro nnyonnyo. Nasi sinkana omwami bamuyita Muganda Fred. Ani? Muganda Fred. Muganda Fred? Muganda Fred yamusikana. Nasi sinkana zisawo nina nkwana ng'abakazi bwe bakwanibwa. Byali 2009. Nali nkola mu supermarket wane nankola bye baali bagiyita good price. Ebiseera weyankwanira nga yakola mulimu ki?
era omulimu gwe yali akola gwakyakola akola omwami muyingo. Muyingo ki? Minisita. Minisita ono muyingo mu masomero, musomesa? Ya vunaanyizibwa ku by'essente, ku bankinga ssente zonna zaakungaanya mu mayumba okusingira ddala ali mu mayumba ge. Mayumba ga minisita Jesse Muyingo. Ono minisita of high education. Yes, sir. Ogambye omwami bamuyita ani? Mubanda Fred. Minisita kigo yegenda kusoma kekyawo n'atandika okukwana. Nankwana naye ndwawo nga simukkiriza naye ng'alina ssente ate ng'embeera gye nnalimu nga mbi. Kati gwe n'osikirizibwa olw'essente. N'empalirizibwa olw'essente n'okuba ng'embeera yange mbi. Kiyakuwanga ssente nnyingi nga bajja okugula aleka kyenji. Yampanga ssente, nampa ssente n'empangisa ennyumba. Yali mufumbo naye nga omanya abasajja era nga mutya nga mwami mukulu nga mutya. Kati ekiseera ne kituuka n'engobebwa ku mulimu ne guba nga supermarket bagikyusizza bagitunze n'efuuka taskiz ate owa taskiz n'ajja n'amateeka ge. Abanyankukola abasinga baalimu n'abajjamu n'abagoba. Wewe bateeka taskiz. Taskiz. Kati n'omulimu ne guba nga guweddewo nga yalina okumpanirira nampa ssente ne nkola ekibanda ky'amanda sayidi zaawe namuŋoonawo nga we bateeka yunivasite waneeno ng'ogendanga ku luyinja. Nentandika okukola nga omanya embeera y'ekibanda ky'amanda we nasigirizibwa n'enfuna olubuto lw'omwana omulenzi oyo gwe nasooka omusaalamu n'enzaala. Ngaakati akwakwana eddala ng'ofuuse mukazi we. Mukazi we era nga mbeera we namuŋoona nga we yampangisiriza. Okimanya ayinayo omukazi omulala naye ngenasibayo obusiibi. Yayitangayo obwolumu mu wiiki yayitangayo emirundi ebiri naye nga tasulayo. Ate nga nte nga nange kenyini ng'omuntu ng'ebintu bye ntalombi ya. Kati olubuto ne lukula ne ntuuka okuzaala nga mwami wavunaanyizibwa nga alabirira kale nga tomulabamu buzibu n'akamu. Kati ne mmala okuzaala era yandabirira era musajja avunaanyizibwa wadde nakati embeera mbi era omulaba ng'afaayo. Na kati bwe namala okuzaala bannyina babiri ne bajja ne batuuma omwana oyo omulenzi ne bamutuuma erinnya lya taata waabwe taata waabwe abazaala. Kakati mulimu mwannyina omu nga waddalu nnyo waakajanja najja bigambo omukazi oli mwana omumala embeera ne ntandikira okubijja naye ng'okutuuka okuzaala mwana omumala olw'ekibanda nkivuddemu ntuuse mu ttawuni mu ngatto nga nkolera ddala ng'emirimu gitambulira ddala bulungi. Engatto zino empya ez'abakyala. Nga zosuubula kati ng'osalamu omudibuuta. Ng'oli mu mpya. Empya zino ezijjira mu mabokisi. Mabokisi ejjiramu peya 24 36 ezo bwezi. Ng'obulamu butambulira ddala bulungi nga ssente nzifuna. Kati nga mwami Fredi kyakola ssente zaakungaanya ng'addira obukadde nga 300 buna n'abukuwa n'okozesa omwezi kati bw'oba n'omwosesa naye nga takufuna nfuna wagoba. N'ofunako amagoba kwegazaayo ssente za mukama we ez'ennyumba nagoma omwezi guba gugwako 28.
sente ngozimu wanga agenda balansinga ngarumu nga azukuddiza e business yatuuka neekula ebiseera ebyo ebya Jennifer Mutisawo nga bakasitoma bangi abavubuka kkubo nga bayitirivu nga nkolera ddala neetuuka ekiseera ne mugamba kati tokolekera okumpa sente tusooke tulabe business tukula oba tudda mabega business neebeerawo ng'etambula nga teriimu sente za one trade kati omukyala we yamanya we baamala omugamba nti nazaala omwana omulenzi bawe yazaalayo omwana omulenzi era n'amutuma amannya ga sezaala we omukyala yatabuka owawaka omu ku baalamu ye yamugamba yatwala ebigambo naye nga nze sikyagala nga kutya nkudda okutandika entalo nga nze kiira ddala jjukira yankwana n'akava mu kyalo nga Kampala ndi mupya ne tubeera fenna mpaka 2016 we nazaalira oyo omwana omulenzi embeera yatandika mpolampola entalo ne zifuuka entalo ewaka ewuwe n'entuuka n'okuba ng'ayomba n'omukazi buli kaseera waliwo ne lwe baayomba mukazi n'akwata mira dressing yagenda egimukuba ono bwe yateekayo engalo n'emusala era yajja n'emujanjaba nze yamujanjaba naye ng'ebigambo byonna byafa wa mulamu nkasi n'enkya olwedde ng'asegedde ne gyembeera nenkwate kuba nemusenguka nenzira saidi zigayaza nengaka ngende ewala watajja okulaba mangu era mulamu yeyamulagirira gyobeera simanyi ngeri ki mukazi gye yazuula ate nensengukira egayaza ate nayo n'amanyayo olwo embeera jjukira sente bwe bosenguka ziba zifa okutataaganyizibwa okwo okutataaganyizibwa olina kunoonya sente nyingi ez'okusasula myezi esatu ate bwe twadde egaya embeera neeyongera okubirijja ebizinesi neetandika okukkirira mpola nze eyali aguze ne gudwire edduuka nga ndijjuza neetandika okunoonya abapangi amaduuka ga Nabukeera awo kunana manene n'edduuka lyali lijjudde embeera neegenda ngekwebengerera mpola mwami w'umalu naye ng'omukazi eri ayogera ebisongovu byereere omukazi otya ng'ani abikuleetera oba ne baba balwanyi ng'omanyi otya omwami we wa lugambo bulungi nnyo simanyi oba waliwo kye bakola abasajja ne baba nga boogera buli kimu ng'ayogera kyonna ekibaddeyo munange maama liita akoze bwati ne bwati buli kimu n'akyogera kaakati lwali olwo tubeera gayaaza naye nga buli lwe tuba tuli egayaaza omwami lwabazze oluddayo ekasubi nga buli ekibadde gayaaza kyonna kyonna atuuka waka ng'omukazi kyamuvuma era ne badda mu ntalo n'amugamba mmanyi olwo ffe tetumanyi nti tulinamu omuli w'enkwe oyo mulamu ate nga yasinga okipika kaakati bwe namala okitegeera ne mugamba nkubuulire wano siriiwo nze kati nawo nsengukawo era yagenda okubuula olunaku olw'okujjumambe ye Nakato Nakato muto wa Fred aba mwannyini mutowe
kati nze n'ensenguka n'engamba kanzire ebulenga awatali wadde ow'oluganda lw'embeera eyonzekka n'abaana bangeyajjanga n'akyala yakola ki mbadde manyi bajja okutuma omwana amanya ng'okyali eno bundi yolami oyo abeera gayanza kati mulwaki mwasaaaate nga wali omanyi mulamu wo naye gyabeera ife mu kugenda okusigiregalaza mwami mumumalo ye mwenyininyini yeyagamba mwanyina nti tujje tuba tusengukira ngate tunamanya ye mwenyininyini yatambuza ebigambo kakati mwanyina ng'agenda nga mugamba naye gayaza nga wala transport ajja kunyingiranga okujja mu kibuga okukola nti tewali kyakkola nakati afunye ennyumba netugenda egayaza neŋondira omusajja netutuukayo ebigambo nga tetunamanya kati nga olwo temwebuuzako ebigambo buli kimu yakimanya atya ekyomwana buli kimu n'akimanya okutuma amanyi amanya lwakiyalinga tannamanya nga bano tebanajawulo nga bwe nemugamba yekenyininyini omwami nemugamba n'ebigambo bino engeri gye bitambulamu ggwe teweewuunya lwaki otuuka ewaka ate ne batandika obbikuvuma emugasa ndi yagadde kukolayana kuyumba n'abaŋganda soba nnyoko nemugamba atlisti nsenguka nga sinaba kwetika muntu yenna yenna kuba nti tuwanyisiganya ebigambo ekyasingayo muzibula amaaso lwali lumu ng'era zze ewaka eggayaaza era nenfumba nentegeka buli kimu nga bwonootegekera omwami wo lwali lunaku lwa valentine nange ng'omukyala nga muguliddeyo essaati empale omusipi sitoks ngambirwapinze kati agenda abyambala ebiraba bbawange kati agenda okuddayo ate bye yagenda ayambadde yagenda okutuuka ng'omukyala amugamba nti nakato aŋŋambye buli kimu engoye era ze yaziyuzaayuza zonnakati nebbaawo naye lwaki buli kimu yakigambanga sister way simanyi nakumanya ye muntu atasirika era ayogera nnyo abamumanyi ayogera nakone kumulamu ayina okuba yava ewuwo yayitira ewa sister we n'agamba olaba mulamu wo byava okungulira nno yamugambanga ye ng'amuyita munne kati oli abatanatuuka eri ngaono yakubye edde esimu nti oyo gwaje oyo zajjiramu nno bava nazimugulira eno aha kati ono agenda okutuuka nga buli kimu kyatuuse dda omukazi yankubirako na lumu essimu kati ensobi gye yakola yagamba nze maama biteeka subi n'atandika okuvuma nze nasirika simanyi bintu byakukaayana era takulimba nti nali muvumyeko wadde okumulumba waali wadde okuba nti natuuka n'ekiseera nga nze nenyimbe ekavumba gye bazaala omwami nga sikyagendayo saagala ntalo kati tumaze okusenguka olwo tuvuddeyo gayaza ngamba sigenda kuyomba na mulamu wange kanzire ebulenga awanamukalubirira okujja netudda ebulenga embeera olwo eyongera okuseebengereza ssente z'osenguka zonna zonna bizinensi eggwa embeera neyeyongera okubijja nga ne bakasitoma bokaboka tebakyalabika naye ng'omukazi eri agamba laazima nja kubonyaabonya mpaka ate ng'abyogeranga lwatu ng'abigamba omwami ate ng'omwami era ajja n'abyogera omukyala yali amanya edduuka wenamba y'edduuka like mu kibuga yali talimanyi ebiseera ebyo naye nga amanyi nti nkola mu ngatto era ng'ayogeranga nti akola mu ngatto
ng'abyogera nkati ne webuza ni yabimugamba olumu nga ngambo baba baliwe waliwo eddagala ebakola abasajja nga yeebase n'abirogoota nabyonna byonna naye nga yafunanga amawulidde baamugambanga buli kimu oyo omukyala. Embeera yayongera okwonooneka nga nina omwana omuwala oyo nasenguka naye owookubiri mwoyo fredi twasengukigayaza nga mulina nga bedi muto myezi nga mukaaga awo nentandika obulwadde bw'omutwe nze kuva dda wenkulidde kaguba omusujja sijja kulimba nti nali nebasiikawo nti omusujja gunnuma keebe ssenyiga nti kifuba okuva mu buto bwange naye natandika okulwala omutwe mwana omalu nga ndwala omutwe eriiso ne limyuka ne mba nga bwe bayiyeemu kaamulali naye ng'ondaba ntambula olumu ng'akubuuza bubuuza obadde ky'amaaso n'omugamba kimu omutwe gunnuma nga nnuma omutwe kubula okugwa eddalu. Halo? Era obulwadde bw'omutwe bwe bwammalirawo buli kimu sijja kulimba nti waliwo ekirala ekyali kinnuma mutwe ne ntuuka ekiseera omukazi ng'atabuse atabuse ng'omwami ne bw'aba azze ebulenga omukazi atabuka n'akuba amasimu kati ng'omukyala omwami n'atambula olwo ng'omu olwo atandise okusula ebiyungu olwo kati ng'amumanyiriza nti olinayo omuggyawo bwe mbasusuza wano mbasusuza omuggyawo kati asala ebiyungu kati olwo takyalina kwekweka weebale nnyo ng'era ewanga abeerayo lwakubiri na lwamukaaga olwesande n'agenda olweggulo yajanga lwamukaaga lwaggulo n'agenda yajanga lwamukaaga lwaggulo kiro n'addayo sande olweggulo ne tutambuza oyo 19 ne tubeerawo mpolampola mpaka ne covid weyajjira naye ng'era covid yagenda okujja ng'olwo omwami embeera ebitidde eddala omukazi ekasuba atabuse ne ngamba omusajja nemugamba gwe bagenda nakusala era ng'omukazi akyogeranga olwo nanga omutwe ng'omwami ekyanneewunyisanga buli lunaku lwe lutuuka nti gwakujja ebulenga mwami w'omumalu nga tomanyi mutwe gye guvudde waakiri asanga nfa nga tewali kiyinza kubeerawo nga temusobola kukola sekisi wadde nga tekisobola kubaawo kubanga mba nnumizibwa omutwe entuuka ate biba biramu mwami w'omumalu manyi obulumi bw'omutwe w'omumalu lumu ne tureera yali enzisiddawo ku 9 ebulenga nga omutwe gwe guba gunnuma otuuka ekiseera nga ngenda okusala ekkubo kamunguluze n'akutwala nga tokyasobola kulaba wabula abantu bonna bakwata ku mutwe ne bagamba katonda wange omusajja yasiba tureera n'emipiira nekiwunya naye ndowooza omukazi yali agala kunsuula ddalu emmotoka enkuba ensi kati mu kaseera ako ne ntandika okutambula ng'okujjanjaba omutwe nze ngenda okuba nga mbeera n'oyo mwami kumufumbirwa ye ng'akantuule nzikakane saamanya nti yali alinawo omukyalo omulala n'afa era abaana be be yalekawo baliwo babiri bawala omuwala nga yamuwasa bifo n'ali mu maka oba ng'onoamaze okuwasa onoali mu maka ng'amaze omuwasa yasangawo era ono omukulu oli eyafa yasangawo omukulu
Asanga ono mukuru. Nga muwasizza nga nange era bwe nazza. Yafa mutwe. Era muwala omukulu eyangamba nga gwe nno mami ozannyisa omutwe. Mama ffe yafa mutwe nga ffe tuli mu ntebe waka bweti nga tumutunuulira bweti. Ne bakubira dadi essimu nga maama afa n'agaana okujja. Namavita n'amugaana. Kakati dadi bagenda omukubira basenga nga maama amaze okufa naye nga yali talina walala wamuluma wabula mufi. Era omuwala bw'angamba nga muwala w'oyo omukyala yafa omukulu. Ngali mu myaka ng'emeka? Kati muwala wa bbaawo oyo omukazi yafa yali myaka ng'emeka? Muwala mukulu yamala dda ne Makerere kati alina abaana babiri. Ali mumyaka nga asatu mu. Naye bbaawo kitegeeza mukulu nnyo. Musajja mukulu. Ali mu myaka ataano. Musajja mukulu. Ebyobusente nasukirizibwa ate nga musajja wa buvunaanyizibwa nakati era wa buvunaanyizibwa wadde byamaaalina ssente. Bw'abanga omwana ali mu myaka asatu ekitegeeza omuzadde kitone nnyo ali mu myaka ataano n'ezigwamu. Nze nina asatu omukaaga. Era kyekyo mukaddi wa mmangu ate wuyo oli munyankole mubeera banene. Mukaddi wa mmangu. Era ndi munene. Wetaaga musajja wa myaka kinaana. Kakati awo ne mwana wantambula nga we bandagiridde we ngenda mwami w'omumalu olungambye we ngenda olwo ssente zifa. Ng'ojjanjaba mutwe. Njijanjaba mutwe. Natambulira omutwe mwami w'omumalu. Nze natambulira omutwe. Naye ng'omukyalo yenyo wali wamusisinkanako oko physically ng'omumanyi ntino yono oba omukyala nali mumanyi kubanga nazaala waffe yafa nga nina okugenda nziike tolina bwoyinza kikola ng'olimu okugenda okuziika kubanga bwe yali omulwadde natya kuba nazaala yali abeerawo ekasubi wa mwami Fred nga yali amuzimbirawo ennyumba ye nga waali nga walwalidde yali abeerawo kasubi mu lugaju kati baazimba sayidi z'ewa kiso ne bateekawo abapangisa ne bavaawo ne ntambulira omutwe ne bye nali nkoze byonna byonna ne batuuka okunfera abasawo ne bivugwawo baakuferanga batya. Nze nali nguzeeko n'ennyumba eyange kubanga ng'omukazi ya bisenge bisatu awenansana. Ennyumba n'ebeerawo ne ngamba buli kimu kimpeddeko naye ennyumba y'abaana bange k'ebeerewo oba nfa nfe. Naye ng'olwo bizinesi y'edduuka eweddewo. COVID ya. Nga weeri naye nga kati ziweddemu nyingiridde n'amabanja kwewola mu bbanka. Nze yali kolanga bizinesi nga seewola ne ntandika amabanja. Kati COVID yoyo yasooka yagenda okujja nga nina ebbanja lya centenary. Ebbanga lyalyo ne liggwaawo bagaana okustoopinga loni okutambula ne tuwandiika amabaluwa ne tusaba ne bagaana loni n'ensigala ng'ekula olwo nno nze nga ne mu COVID yonna mwami Fred nga newaffe takyalinnyayo omwaka mulamba gwonna yagumala nga talinnyake bulenga naye ng'asindikira ssente zikubiririwa nga lwaki tayajja. Entambula baali bagisazeeko jjukira kati bwe baasuulula nga omuntu kati ngo lwaki tafuna kapikipiki obuwali nga osobola ofuna kapiki n'okavuga kivulenga mwaka mulamba okugenda mukazi wo n'abaana bo yavuganga akagaali n'agenda mu kibuga okuba nsinga ssente za mwami Muyingo jjukira emmengo ne waneno
kubitara waneno nga wakavena nkulabi na waina wa mayumba maitirivu nemengu niye ya genda nga banking sende na inga sasa wakavuga jebu lenga uro mkaza mbeze za bulichimu na ye teya tulekele na mbiyo kulabirida obuvuna nyuziwa ya sigara tuwe obu ya mbine mbatachaja omwaka mulamba gwako tebelezo olibu nyumba na abana uwo ino okugenda oyiribe ngembeero ziraba natuuka ekiseera COVID bwe yakakkana omukazi n'atabuukira ddala mwana omalo nga takyasobola n'agganya musajja kujja nze kye nakola obulwadde ne bunyiikiza nemba nga nfa buli kaseera nabe waffe ne batuuka okubayo ye wa Saruni na kati era bwe baavya ginawe kasubi bubiri nawe kasubi ku katale bwe baasenguka era n'aziteekawo kuceeka yunga ng'ogwenda wa Kisu era kyali musanvu naye yagamba ng'omusajja njagala otuule waka waakiri nkulabirira okusinga lwonoobeera ne sente ng'ogenda owa Ssaabakazi era yazimumalako ye mukazi mukulu ekitegeka wa myaka gye mukazi mukulu omukyalo oyo mbu yali housemaidi nga bavubuka ba furendi yali yalina amaka gaakolamu ku neighborhood kati nga omanya abavubuka mami Fred n'amufunyisa olubuto mama wa Fred kwe kugamba nti omwana abandi tojja mumusuulawo oijja muwasa era Fred mbu yawasa mwana muto ate omuwala nga yali akuzeemu era bw'omulaba mama leeta mukazi mukulu embeera nejja ng'ebijja kweto katironi eyaleeta obuzibu okubanga enyumba evaawo kati nali nkyagigumidde nga ngamba kasita baguddewo tutandise okukola nja kuyiiya mpola mpola nsasule looni eno eggweyo ne ntuuka n'okulwala nga sikyasobola kugenda mu kibuga kyokka looni etambula eno ntambula mu basawo ne bandagirirako omusawo ali awo obasawo watuuka nga yo abasawo bano balina science basooka otuukayo tomugamba ani wabula omugamba nina obulwadde bw'omutwe naye simanyi gye bufa batera nnyo okugamba mujjawo bukozi bamanyi nti oyina omufumbo omusajja alina mujjawo nebo batomuyina okwegamba bagetageta awo ebintuntu nkugambye mwami wumalu simanyi nakumanya oba ddagala oba mukazi byeyakolanga olina engeri gy'omu ng'ogenda okujjukira nti banfezze nga sente zonna bazimazeewo kakati enyumba nyerere kati batuuka batatandika okufera ebintu ebintu olwo banki ekula ate nga ndi mulwadde ndi kundiri nyinfa kakati ate nge bandagirirewo omusawo oyo nesan osaamirawo ku mwenda ebulinga era sayizizeeyi ntuukayo era ngamba nti mujja we yakuroga era agenda kutta akulesa abaana bo musawo alina mumuyitaani oyo musawo nesani matovu talinga bano baseeka musawo wa kinnansi just bano bamayembe musawo kinnansi bamayembe abo kakati balina engeri gye bakugetageta ne bakugamba ennyumba erimu n'ebyokola gwe tolaba ebbanga lyemaze ennyumba fayini yali eruddewo naye engeri gye nayisibwamu nga ntambula nzireno lwa bulwadde
kechaji visa obudia osinga saina bulode yandibadde yagwadda. Noni n'entuga obulwadde ne buntuga ababanka bakuba amasimu tugenda kuteekako ekyokatesi mu banka n'ensalawo n'engamba mwami Fred ne mugamba sigenda kufa mirundi ebiri kantunde ennyumba eno ninkwate kuba nsasule ku looni oba ngulako poloti endala njigule maru poloti nga ennyumba nga njiteeka ku katale ng'etambula olwojjukira oddayo wa musawo era kwanjula nti njagala kutunda nnyumba naye siraba baguzi atandika okusetinga abaguzi ne bennyininyini ddayo ojja kufuna omuntu akukubira essimu anaakukubira essimu oyo ate sente ozireete wano osoboke nzisabire ebyo nze gwolaba neewolako ne mu kibiina emiliyoni ebbiri mwami w'omulimu ne ntuukayo ne baŋŋamba olikeesi siraani emiliyoni nga onoganja gatandika bizinensi bweti emiliyoni ebbiri zonna ne zigenda n'ozitwale w'abasawo nkugambye zonna ne ziggwawo ku mpoliitiri kati bw'otunda ennyumba olugendo omusawo ne bagaba njagala tunda nnyumba ki ekyaliwo ne bakola batya bw'ogenda w'omusawo ne bagamba njagala tunda nnyumba ki ekyaliwo njagala kumanya baakufera batya because ongamba baakufera ebintu byo banfera ebintu byange kaakati nga bampa omuvubuka bamuyita ejinsi mbaano okuva kansai ebizeeye bulenga yeyakolanga bulooka netugenda enansana olwo bakugesegese olaba okutonda bamuyita alexi alexani erinnya eddala sirimanye mumanye nga alexi kansala naye nga mumanye kubanga naye yabeeranga nyingi ebwa nesani ngaokola bwa bulooku netugendayo nakwatagana n'omwami era bulooka bweye nansana ne bafuna omuguzi yasasula ssente naye engeri gye nensiga nenkwata ssente ezimu nengamba zino nse obuzibu bwe nafuna nakubira mwami Fred ye mugamba wandize n'onnyambako yangamba simuze ngenda mu mikolo ne mama Rita tuyinayo emikolo kaakati ng'ebiseera ebyo olwenyininyini lwebanga okuza ennyumba nga nina ekooti wakiso era kwoyo omusajja yanfera poloti ebulenga kuzino kulina ettaka eryali ery'ekyaki nze omumanyi gwa lyakyakanywa omuwulire olwo ngenda mu kkooti ndimanyi ettaka eryobulenga infact waliwo n'abaali abantwalako nabafeze lye baali baseze nga baliseze ne tractor nga balisazesazemu bupoloti webale nnyo kibangirize nga kinenenga bakirevolinga nokirevolinga bwe bati webale nnyo abamu baali bamusimyeko n'emisinja abamu baali banguye nze ntimanye ery ettaka balitwalakoko nga waliwo be bafeze nabo wali omwami abafeze ngaasuubiza tobba wamuwalala nze no nga natuuka mu kkooti n'emusiba n'amalayo emyezi mwenda bwevayo n'ayagala okunzita nga nnumba mu kibuga nga nsindikira abasajja n'angamba butaave mu kkooti ngenda kutta oleka abaana bo ekkooti nezireka kwolwo enda mu kkooti omusango naguleka bwentu ng'abasajja bannumbanga mu kkubo jjukira gweoba tomanye enyakunoonya naye ogenda okulaba nga omusajja akwesimbye mu maaso no nakukaba kitokaunaye mufere kikulu ova mu kino nodda kweno nodda ku bino kati njagala kumanya because okisinza okuleeta ngamba bakufera naye totoyogera
Tabula baba fera. Omu kuchino no nandaga no da kuchino. Nova kuchino no da kuchino. Tosoka kumaliza kuchimu. Kakashika tumalize eche nyumba mwami uma. Kati. Mwenari ngende wa ewa kiso mkoti. O mwami. O muganda wa nesini. Nangamba sente zino bayi nzuzi kubira keyo mkugo. Ogenda mu court. Nangamba sente kangende nazo. Ogenda zisanga. Kulonge nyumba jitunza sente meka. Nyumba na jitunda milioni 18. Mm-hmm. Nga nino kusiga zako. Nga nino kusiga zako milioni 10 da banka zeba nga. Kati na agenda na ziri ndara. Ostegete. Mpuli la nyabo yogira. Iye mkwana. Kati na agenda na ziri ndara. Wena tuka yo. Wena kuma honga mfude mkoti ni nzira ye uiri. Nchime sente zangi. Ni watandika ate sente ogenda kuku. Ogenda kutugenda kukolera omukoro gwaffe. Ogenda kugagawara. Ogenda kuva mu bwavu ne batandika awo okugisa wabula nga sente tebazita olwatuukaganye ne muganda gwe abantu b'otamanyi wakwata otyo balekera sente n'ogamba muzimanyi sente zizo muzibalekedde just olw'okuba basawo baganda olw'okwata ezo sente zonna zonna n'ozirekera abantu n'ota olaba tosobola zirekera kabeere muganda wo tino n'otambula gwe n'ogenda nkugambye nti enfera gye bampiramu oli ayinza okulaba ngaolinga agendagenda sule by that time tewaali bufe bwa busiru gw'ogamba otya omuntu akugamba atya muleeta zino sente nzikuterekere ogera mu kkooti omuntu atali mwannyoko si taatawo si ki tumumanyi nnyo mbwakuterekere sente osaba nange zoolumuze naye wunya n'okuba wunya obwongo era sente nezifa zityo kati eyo nyumba ne bakufera sente ne bagitwala ne sente ne batazikuwa omwami yasobola kunsasulako miliyoni 13 nenzijjako miliyoni 6 nenzitwala mu banka ezasigala zonna nesani ne muganda we ne basinferako kakati yo watuuka otya okwejjanjaba eddogo mujja oli yali akuluma eby'omutwe mutwe waliwo omukyala aliawo enansan aliawo ewasiso akolera mu bagundi mu balangi ab'omwankole abalangi obawo abawulirako simanyi mbamanyi yeyampeweza ku mutwe gwawe wera naye nakati gutuuka ekiseera ne gunnuma lwakuba teguli nnyo ng'ogwaluli ogwali gwensuula eddimu kakati ye mujjawo kati ye omusajja mwatuuka muti okwawukana tegugende bweru omusajja ngenza okujja ebweru ng'era twayawukana lwaki mwayawukana twatuula ne tukaanye ne mugamba nayita muganda we ne mwannyina omukulu ne mugamba ekintu kino tuleme kikaka kubanga ne wakati yali takyajjawo omwami ne mugamba okusigala nga tuli mu bulungi tusobole okulabirira abaana bange kuba bakyali bato ne mugamba sigalira ddala eka kubanga ne bw'ojja wano mba nfa abaana okujja ebweru nabaleka wa ssenga waabwe awenna mumwone era we bali we bava basoma nabadda waka mukulu w'omusajja oli yatambuzanga olugambo oba omulala omulala yatambuzanga olugambo mutowe kakati mujja oyo yakimanya mbu wagende bweru yakubira we essimu n'agamba omukulu n'agamba mulamu wono we namungona n'agamba omulogi w'abaana golera abaana abagenda ku kyeyo
mbwa togeza kuchiyo. Awo sija kulimba samanya. Kati yake. Ne mwanu marumbo nengoni. Omwaka gwema zewu kuchiyo mbone wone zewu. Minja kulimba zina kini parembe risawu. Nse era na buli kaseera abeera agamba mbu njagala abonebone mpaka njagala akomerewo mu boxi abeera abyogera buli kaseera ate nga abigamba bbaawe kati bbaawe n'akugamba mbadde manyi mwakyawagana tnaddi mwogerezeganya ddi manuma tulina abaana ate mukwawukana tetwayawukana nti mubi nti tuyombye nti twekubye nti tukoze tutya era tusijja kulimba nti fredi talabirira baana be nga basomako kubanga sirina sente zemuweereza ekyo sijja kumuwaayiriza era agudde mu mabanja mabanja amuyitirivu omusajja namutta mu mirembe era nabuuza mani fuleti ne mugamba omukasa nnemerako okugale twayawukana owagenda okumuddira waddayo toyina okugulu waddayo oyina munange ng'oliriko enzovu waddayo tosaasobola nekosa kiki obukuzi ng'amazeeko emirembe n'ogamba mama mutei simanyi okay ezo zestori zetuweramu bulijjo siwe kiri ebyo tukolamu bulijjo that's why nsiwa mbagamba mwabagala okulaba simanyi bisho simanyi gundi akyageza simanyi bipuliti mikolo mugendeeyo mukubiri omukyalo waliwo n'omukazi gwe nalaba atudde adisikasi nga yeeyita musawo simanyi maamaani basawo abo bamumanyi okuba maamaani naye nababinsindikiraawo atudde adisikasi nga kurusuumu simanyi kurusuumu alina omwana omu naye nga naawe olina omu gwe weeyita omusawo naye wazaala omu naye oli ku mukazi munno oli mu discussing nga bw'alina omwana omu nga bw'alina ki omukazi munno gwe kakati bw'oba ng'olaba ng'alina ekizibu ate nga gwe musawo akola ku ebyo lwaki toogera n'omuwa omwana owokubiri olaba gwe yakulema so bannaye ebintu saagala mujja kulowooza nina gwe njogerako naye nga nzisiina gwe njogerako naye tufuula nnyo ebintu ebitalina makulu ne tubifuula ebirina amakulu so mwabagala okulaba ebintu ebitalina makulu ebyo mubirabira eri wano bw'ojja we only deal with serious issues abantu bawona baba balina ebizibu people have problems abantu bannange balina ebizibu eyo gye mulaba eyo abantu balina ebizibu eno kyano si yakunyumirwa bw'oba olina okunyumirwa oyagala kunyumirwa oli waddembe okuzasigaiga n'olaba gstv oba n'oteekako kifirimu oba nomulaba bikyano byabo abantu abalala abababa abakyaza simanyi chiles simanyi biki simanyi balaba you can watch that nonsense here we only deal with serious issues abantu balina ebizibu era tojja wano ng'ozize okusimika manyo this is a eno serious channel we deal only with serious issues that's why embeera mukambwe sikuleeta muntu mbatandike enaale don't have that kind of nonsense here. Yeah. I hear you, bye-bye.